abalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu okwogera bino abaddawo obubakabwa bw'amazuukira ga Yesu Kristo ag'omwaka guno agagenda okubaawo ku Sande ya Ssabbiiti eno. Era mbasaba abaserikale bateekese mu nkola ebintu bino Pulezidenti by'ayogeddeko naye nga bassa ekitiibwa mu bantu. Abaserikale temukuba bantu miggo kubanga ekyo si kya buntu bulamu, era nneebaza Pulezidenti okubagambako. Ssaabalabirizi agamba nti endwadde ng'omusujja gw'ensiri, kookolo, akawuka ka Mukenenya n'endwadde endala zaali eyongera okusaasaana mu bannayuganda singa amaanyi ganaaba gateekeddwa ku bulwadde bwa ssennyiga kolona bwokka. Njagala okubajjukiza nti ate n'omusujja gw'ensiri gutta, gwo gukyagenda mu maaso n'ebirwaddewadde ebirala. Kaakati buli omu avudde ku birala, tekyali ayogera ku bakansa, tekyali ayogera ku basukaali, naye ssebo bitta ne siriimu. Kale nitwegendereze bannange, era tusule mu butimba obw'ensiri, nammwe abasajja emundu muzize ku ggombolola. Katonda alyoke atuyambe. Ssaabalabirizi alaze okutyoola ebibinja by'enzige ebyongedde okulumba Uganda buli kaseera, ebyongedde okuteeka abantu ku bunkenke okusinga ebitundu ebyamambuka, n'asaba gavumenti okwongera amaanyi mu kuzirwanyisa. Asaasidde nnyo abafiiriddwako abantu baabwe olwa ssennyiga kolona, n'asaba abantu bonna okwongera okwegayirira Omutonzi akendeze ku busungu bwe. Tusaasira abafiiriddwa abantu baabwe mu Uganda n'ebweru wa Uganda, eriyo ne bannayuganda abafudde obulwadde buno nga bali bweru wa ggwanga. Tubasaasira nnyo. Yeebazizza abantu abasobodde okwasizaako gavumenti mu kaweefube gw'eriko olw'okudduukirira abeetaavu. Naye njagala okubategeeza ng'ebyokulya biba, okulya kubaamu obuzibu, kuba olubuto obuzibu toyinza lumatiza. Nsaba ffenna tukwatire wamu, ffe ng'abakulisitaayo buli lunaku lwa Pasika tubeera n'empisa ey'okuyamba abantu abatwetolodde okubaayo ku byokulya n'ebyokunywa abatwetolodde awo. Ndowooza ng'empisa yaffe bwe tugende nakyo mu maaso. Bishop Kazimba yabazizza nnyo bannamawulire abali ku mulimu gw'okutuusa ebikwata ku kolona eri abantu abali ewaka mu kadde kano, n'asaba ne gavumenti okwongera okuwa abasawo ebikozesebwa mu kwekuuma ekirwadde kikolona. Aba leediyo, abazi TV, banengamu abali wano, mwebale nnyo nnyo nnyo, mutuyambye nnyo okulaba tutwogera eri abantu. Mukama abampere omukisa ng'atandikira ku mmwe abali wano. Alaze okutyoola abantu abakozesa obubi omutimbagano nga batambulizaako amawulire ag'obulimba n'olugambo. Ssaabalabirizi Kazimba alangiridde okusaba kw'okwebaza Katonda n'okwegayirira okwa Uganda yonna okujja okubaawo ku Sande enaasooka ng'ekyosi kino kimaze okuyita. Abakristaayo mwenna mugiteeketeeke bulungi ng'eriba ya kwebaza Katonda Mukama okutubikako busubi, kubanga eriyo abantu kwaka ekyewunyisa n'abatasaba bulijjo. Bagaye kanisa zaffe baazigala, bulijjo tubanoonyanga nga nsenene okujja mu kanisa, kaakati baazigala ate baagala kugenda. Omuntu oba yakula atya bannaye? Okusinziira ku njigiriza ya Kristo olwaleero lunaku okutambulizibwa ekkubo ly'omusaalaba, wabula olw'embeera eri mu ggwanga kino tekikoleddwa nga bulijjo era enteekateeka n'abakkiriza babadde bagigobera butereevu ku BBS Telefayina mu pulogulaamu yasabira mu ddiiro lyo. Omulabirizi we Namirembe Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kityoluwalira ekkubo ly'omusaalaba alitambulizza mu luggya lw'amaka g'obulabirizi e Namirembe. Bw'abadde ayigiriza Bishop Luwalira asabye abantu okukoma okulengeza ebiragiro ebyateekebwawo mu kaweefube olw'okutaasa abantu okukwatibwa ssennyiga kolona. Bereka weewaawo abamu era tuwalaazaamu ki empaka. Ndowooza mulabye abayimba oluyimba nti tewali mu nsi muno alina mputu ng'abantu b'ensi. N'olwekyo Katonda atusaasire n'emputu tugikole ki, tugyenenye, kubanga eyinza okutuviiramu ki obuzibu. Sesanga bate BBS Telefayina, gambuze mu ddiiro lyo.